kyalo omu yansanga mu office wali waggulu najja mu counseling saa zaali 12 awo nangamba Musumba nagenza okuva ku church okudda yewaka ng'omwami wange ateese ejjambiya ku kitanda. Nanga Musumba nkole ntya ne mugamba ddayo ne muteekako omukono wabula yambulako si bujulizi saabufuna wooli oba ejjambiya yamutwala ne muwonga musaayi gwa Yesu ne mugamba nkwambaza entiisa ya Mukama ddayo mu linnya erya Yesu. Entiisa yeegoba emizimu. Temuga ejjambiya bw'otuuka gijjeeko ku buliri weebake oyale okyuse ne dizayini y'amasuuka agenda okutuuka ng'ogjeeko ag'obukuubo nga kuliko ga bumuli naga kale kanzireyo n'atambula mu linnya lya Yesu mmanyi gy'ali mulamu. Okyali mulamu bw'oba wooli ow'ejjambiya gye wasanga ku kitanda gy'oli aliwa yeggwe Katonda wange akyali mulamu. Haleluya. Yimirira otuwuubireko maama Mukama nga mulungi akyali mulamu wuuyo akyali mulamu. Yimirira jangu yangu beereeyo kamera weeziri beereeyo kasita mumulabye beereeyo mu linnya lya Yesu akyali mulamu. Sala yange yakola kati tukomewo onkoze bulungi okubanga oli. Haleluya. Omusajja namga ngenda kwetemera chaini yange njeetaaga. Omukyala naddamu ekisenge n'abikula buli wamu n'asiimuula kasonda ku kasonda anoonya chaini nga chaini tagira. Abasumba ne bamugamba ddayo tebagenda kutema ne bamusabira essaala n'ayambala amaanyi n'addayo. Tuli fenna atuuka ewaka n'ayangwa n'agamba waayi n'emirimu kanjanguye at least bansange ng'emirimu gyo gikoze eki. N'ayanguwa mangu ategeke n'ayiya mangu agende mu katale agule emmere. Aba atambula bw'atyo genda mu katale mbw'ekirowoozo ne kimugwa munda nga kimugamba genda ogule fish. Yatambula paka ku mudaala n'atuuka ku mudaala gw'ebyennyanja n'abaako engege gye yalonda omusajja yali atunda n'amugamba lwaki totwala eno n'amusongera ku nnene. Ono n'amugamba njagala nze ssente ze nnina za ngege eno. Jjukira bali babiri mu nnyumba n'obwana. Ono amuwa ngege ennene n'amugamba ssente sizirina. Omusajja n'amugamba gitwala onondeetera ssente. Omwana n'alaba feva wangi bino byabo bokka abambadde abatalina kutya abatalina nnaku abatalina kweraliikirira. Kati waliwo agaana nange nja genda bampeemu ennene gwata akyeraliikirira tebajja gikuwaayo. Omusajja n'amuwaamu engege ennene atandika okusalaasala engege. Wuliriza agenda okutuuka mu ngege asanga akasawo ke. Munda mu ngege. What a miracle. Nga bwe gwali ku mulembe gwa Yona ne balagira engege genda omire Yona naye instruction togeza n'omugaaya omira mumire. Engege negamba yes Lord negonda nemira Yona n'akasawo engege yakamira bumizi teyakagaaya.
omukyala asanga akasawo n'agamba akasawo omuntu ng'akantu kako ne bwe kaba kakubulako okasanga n'okategeera n'agamba akasawo kange ate kakola kimunge n'akeetegera n'agakanoke n'ajjukira ng'akasawo kaaludde nga takalaba agenda okusumulula akasawo nga kyeyini y'omwami eri munda n'agikwata n'agizza kameeza n'akasawo. I'm talking about a true story. Wanji omwana omuwala n'alyoka asiika engege n'agiddamu n'agikalakata ne w'amaze okukalakata kwegamba nga tabitegeera nga tabikkiriza nga naye ng'ate bya ddala n'afumba bulungi nnyo naye aba akyali awo daddi n'ayingira naye ng'afuuse wa bbulu era bwe yatuuka bw'ati yatuukira ku kubuuza kyeyini yange eri luddawa omwana omuwala n'alyoka asituka majestically and systematically n'akwata kyeyini n'agireetera daddi n'amugamba daddi kyeyini yiino wano n'amubuuza ogigyewa n'alyoka atandika okwemagazza mu sitoole z'abalokole nga bw'ozimanyi ez'ekiralu anti ngenze n'engula engege kakati omanyi bwe mbadde ensala engege n'ensanga akasawo nga sitoole eringa ya kiralu katonda akumpeereyo sitoole y'ekiralu nga ya kiralu nga tosobola kubinnyonnyola ng'eri so unbelievable but true. Omusajja n'atunuulira kyeyini n'asiriikirira n'atuuyana n'ayogera ebigambo bino n'agamba senga sifunye kyeyini eno badde maliridde okutematema olwaleero. N'amugamba naye ekirala senga sinze yakwata kyeyini eno n'enjeetwalira ku nnyanja sandikiriza sitoore gyompa naye nga ye yagyetwalira ku nnyanja naye waliwo Katonda bassebo ne bannyabo asobola okukola ekintu kyonna ensi n'okujjula kwayo byonna bya Mukama. Ekibuuzo engege eyamira akasawo lwaki teyakagaaya? Ekyokubiri lwaki egobera ku mwalo omukyala gy'agenda oggula engege? Ekyokusatu lwaki omusajja atunda engege agimuwola? Genda naawe weewole tulabe obalaba n'agituwa. Nkulaga Katonda omuyinza wa buli kintu asobola okununula n'ebiri mu nnyanja n'abikomyawo n'abikuteekera. Asobola okuziba obumwa bw'empologoma. Omusajja yagamba okuva ne leero nzikiriza Katonda wo. Omusajja n'amaliriza nga akkiriza Yesu okubeera omulokozi we, nga takirabangako, nga Katonda awolereza bw'atyo tamulabangako,
nga Katonda ayamba bw'atyo tamulabangako. Waliwo Katonda ayamba beyond expectations. Waliwo Katonda asaasira abataliiko ayamba. Katonda yatunuulira omutima gw'omusajja ono nga gumaliridde okukola ekikyamu omwana we, n'alaba n'omutima gw'omukyalo ono nga gukyukidde Katonda, nga mu buli ngeri yonna alina okuvaayo yeerage ataase omwana we. Ekyawandiikibwa ekiga nti abamanyi Katonda waabwe. Simanyi ki kyoyitamu neeterera omutima. Toddayo kutya, toddayo kweraliikirira, toddayo kukyawa muntu yenna, sonyiwa abantu bonna. Agambye awatali mirembe tewali aliraba. Mugobererenga emirembe abantu okyawa babwereere. Katonda asobola okuyamba okujja mu mbeera gy'olimu, naye ekikusibye bwe bukyayi obuli mu mutima gwo, bwe butasonyiwa obulemedde mu mutima gwo, bwe bukaawu obulemedde mu mutima gwo, ojjudde obusungu, ojjudde ekiruyi, ekyo ne kiremesa Katonda. Amafuta gonna nga bw'ogasse n'ate bw'ogayiwa. Agambye atya? Tuli mu Bebulaniya 12 Olunnyo olw'14. Mugobererenga emirembe eri abantu bonna n'obutukuvu, awatali obwo siwali aliraba Mukama. Mugobererenga emirembe. It doesn't matter what you're going through. And it doesn't matter how long you've stayed in that situation. Goberera emirembe. Wummulira mu Katonda wakati ng'olaba ebintu bikususeeko, kowola omwoyo wa Mukama aleeta emirembe mu mutima. Muyite omugambe mpe emirembe. Katonda akolera mu mirembe. Katonda ayamba abantu be wakati mu buli mbeera yonna, wakati mu buli mulembe. Katonda amanye engeri gy'alokolamu abantu be. Katonda ayamba abantu be n'abataasa. Kati ebiseera bye tulimu si bya kwepangulula, si bya kukyawa abantu, si wa kuyombesa bantu, si bya kutabuka. Kugambye Mukama yandaze eryato lya Nuuwa, abantu tugugubye, enjiri tugibuulidde naye tulemedde mu kibi. Entiisa y'okudda kwa Mukama waffe Yesu ebuze mu kanisa. Ebirooto abantu babi. Kati ebiseera bye tulimu si bya kwepangulula, si bya kukyawa bantu, si wa kuyombesa bantu, si bya kutabuka. Kugambye Mukama yandaze eryato lya Nuuwa, abantu tugugubye, enjiri tugibuulidde naye tulemedde mu kibi. Entiisa y'okudda kwa Mukama waffe Yesu ebuze mu kanisa. Ebirooto abantu babiroose. Wano nga twajjayo birooto bya nkomerero, buli muntu yenna almost alina ekirooto. Naye wiiki ewedde Kama yazzeemu n'andaga eryato lya Nuuwa, gwali mulembe mukakanyavu paka olunaku lwe lwakya nga balowooza byakusaaga. Enkuba n'etandika kabalowooza ya bulijjo, bagenda okulaba ng'etonnya okutuusa lwe baatuuka mu sensezi zaabwe ne bagamba no, this is too much. Ne batandika okujjukira enjiri Nuuwa gye yabuulira, naye nga kiri too late. Ensi yonna neesaanawo naye ng'ekisa kyaliwo, ekigambo ne kibajjira basobole okweteekateeka. Katonda tasobola kuzikiriza kanisa nga tagitumidde kigambo. Tasobola kubanga omutima gwe guli ku kanisa. Ajjukira omutango gwe yasasulire kanisa n'abanga he's not ready to let the church go. Naye kanisa ejemye bujeemu.
ne bagaana okuyingira eryato, ne bagaana okwenenya. Kubanga Nuuwa okusobola okuyingira eryato, Bayibuli egamba mbu n'alaba ekisa mu maaso ga Mukama. Olwaki? Mbu n'atambula ng'atuukiridde wakati mu mulembe ogwakyama. So ku nsomero Olubereberye essula ey'omusanvu olunyiri olusooka. Olubereberye essula musanvu olunyiri olusooka. olunyiriri olusooka. Genesis chapter 1 verse 1. Mukama n'agamba Nowa nti, yingira ggwe n'ennyumba yo yonna mu lyato, kubanga nkulabye ng'oli mutuukirivu mu maaso gange mu mirembe gino. Kubanga nkulabye ng'oli mutuukirivu mu maaso gange mu mirembe gino. Abantu bonna nga benda nkulabye nga gwe toyenze. Abantu bonna nga bali enguzi, gwe nkulabye nga tolidde enguzi. Nuuwa n'asobola okutuukirira. Olw'okubanga yatuukirira n'alaba ekisa mu maaso ga Mukama. Bassebo ne banyabo, omala kuyimirira mu maaso ga Katonda, ekisa ne kijja ne kikukkako ne kikwambaza amaanyi agayimirira. Tuva ate ne ku njiri ez'okubuza ekkanisa, kubanga eyo nayo nkola ya mulabe, nakyo kibaasi kiri awo kyemagombe kizze kutikka bantu, kibaleetedde enjiri y'ekisa ebaga nti ne bw'oyonoona no problem, ekyo kirimbo. Pawulo yabuuza nti kakati tweyongere okwonoona olw'okubanga ekisa kizze. Ekisa kituyamba buyambi kuyimirira ne tusobola wakati ng'abalala benda, gwe ne kikuwanirira n'otasobola kwenda. Wakati nga abalala bonna bali enguzi, gwe n'oyimirira ku mulimu n'otolya nguzi nga n'omusaala tebannagusasula nga ne school fees tonnasasulira baana, ne baleeta $5 million n'ozisesema, ekyo kiba kisa. Tuli ffenna ab'emikwano, abantu olwaleero amazima gabuze mbalokole. Otuuka ku mirimu abalokole gye bakola ng'enguzi bagirya n'abalokole. Era nga gwe baawa obwa treasurer bakwesiga, sente tuzikwase mulokole, y'anaazitematema obulungi. Olimu elementi y'amazima, yadde ey'obubbi tebannagikulabamu, kubanga ate wandibadde tolya nabo nguzi, yadde ozigabanya bulungi. Sitaani anoonya ekkanisa buli wamu. Olunaku lumu nali nkyali ku mirimu eyo, ne wabaawo workshop gye twagendamu, yaliko sente nga nnyingi, nga buli lunaku batuwa allowance, buli lunaku transport allowance, bakuwa sitting allowance, ne tukomawo nga tuli basanyufu.